tetujirete ku Power King olwaleero ku Independence. Mm. Era abantu batulaze nti bakkiriza nti Cindy yakola ki? Yasinga bo bazze mu bungi okulaga obuwagizi bwabwe eri omuyimbi waabwe. N'olwekyo tukkiriza nti Cindy muyimbi w'amaanyi. N'ekirala bapromota balekeraawo okuyisuubiza abayimbi okujja ne batabasasula ssente kubamalayo. Cindy azze ne tumusasula buli kimu n'atukuba omuziki abantu ate basigadde bakyamwagala ne bagamba tumukomyewo omulundi omulala. Naye kati ate kanso gw'olimu n'amateeka. Esebo. Tumanyi nti n'amateeka mukola kirala. Osazeewo okutandika okukuba promota. Anti era omuntu yenna nga onoobeera successful mu bulamu bw'ensi olina okubaako n'emirimu egiriikiriza ebbali. Giri egy'amateeka gya ofiisi ate n'eno ebbali tukolayo emirimu emirala okwongereza ku ekyo nga profession ya. Bw'ogamba nti no Cindy ye muyimbi asinga mu Uganda abayimbi abalala obalese ebbali. Si balese ebbali naye wabaawo asinga. Gw'olaba nti akaseera kano yaliko ate era y'asinga okusinziira ku kye twalaba ekololo. Promota ki gw'ogamba nti no akola ebyekibuggwe? Sijja kusonga omu ku omu naye tubiwulira bulijjo mu mawulire. Ne tubiraba abantu ne beekyanga ng'omuyimbi tazze nga tebaamusasudde. Osegera omuyimbi n'agamba okusinziira abantu abawe promota yategese ekivvulu twakkaanya birala ate aganye okutuukiriza. Cindy yalanze live band ate olunaku olwaleero akubye Cindy. Ekyo yakinyinyonnyodde yankubidde essimu olwaleero n'angamba wiiki eno yonna abadde akuba live. Wonna eddoboozi lye teribadde ddungi. N'agamba abantu bange kye bansuubiramu sijja kibawa olw'eddoboozi nga teriri bulungi. Zino TV z'eggwanga zonna obwedde ziranga ekivulu kino eno nga balaga nti no Cindy agenda kuyimba layo. Kakati bawe obubaka obwo nga buli straightforward eri gwe promota yamutegese. TV zonna tuzeebaza era nzeebaza okutuusa amawulire n'obubaka ku bantu. Bonna gye bali mu ggwanga buli omu n'asinziira ku TV ye n'alaba ki ekigenda maaso ku Power King na ki ekigenda maaso mu ggwanga. So tuzeebaza olw'okuba zisobodde okutuusa information yaffe mu bantu ne basobola okujja mu kivvulu ne babaawo. Kati kati bo abawagizi basubidde live mu bawadde CD. Ekituufu basubidde live mbawadde CD naye mu bbanga eritali lyewala omuyimbi tugenda mukomyawo ayimbe live. Okay, kali tweyanziza okay, botogera kanso kati gwe promoter kanso era linya kiri okozesa mundo muli erinya lyenkozesa mu industry eno eya music era nkozesa kanso kali promoter kanso yesebo kati bwe tugamba nti botegeka Cindy nsubira tosigala ku level ya bulijjo kuba promoter owaddala tulina ebibiina bibiri oyina byomanyi oba oyina kibiina kyomanyi. Nze since nakatandika ebya promotion company nakamalo giri gyesalinga ekyali mpya ntandise okuyingira mu industry nja kubimanya era nja kubategeeza kyekisinga. Nenga panao tolina kyomanyi kibiina? As of now sinabimanya sijja kulimba kuba nkyali mpya mu industry eno. Tewali bakusumbuye kuba batugamba mbu waliwo amateeka ge bagoberera oba toli wansi wabyo teri abitekisi kukubira teri yakusumbuye? Mbadde saafunye kutaataaganyizibwa kwonna eri promota yenna yadde ekibiina kyonna sinafuna kutaataaganyizibwa. Accessibility ya Cindy yabadde etya ate yakukaluubiridde kuba batugamba nti kusaidi ya shiba okonkona n'akugoba? Ekituufu Cindy nakozesezza promota munange gwe nayiseemu okumundeetera teyatukaluubiridde era twakanyiza bulungi kyova olaba atuukiriza biki bye twakanyaako. Akasembayo twasemba wano nga Alien Skin disappointing the Power King era ebintu ebimu byayasibwa. Bubaka ki bw'oweereza eri bapromota era ogamba obuzibu bwaliwa mu kifo kino kimu kyoleseemu Cindy? Obuzibu we bwava nti Alien Skin ng'omuyimbi yayina ekikonsert ng'ate tasobola kujja ayimbe mu bbaala. Omuntu yenna bw'oba otegese konsert enene aye tosobola kujja oyimbe mu bbaala. Era baakwatagana nga ne promota yali amutegese ne bakkaanya n'amuwa olunaku lwanajja mu kifo. Omuntu asubire nti ozetereza abapromota abalanga abayimbi nga tebabaleeta. Ekyo kyenzize okulwanyisa okutereza abapromota abalanga abayimbi ne batabaleeta abantu ne boonoona ebintu by'abannannyini bifo abantu ne baasa obutebe ne bakola ki ebyo bye tuzze okutereza
mu industry eno abayimbi ba Malala bebogera ugenda bakolera ki ero inabo manyiyo aba ekyo sijja kukyogerako kubanga sinaba manya since nkyali mupya mu industry kati nolo ekyo bwe naba manya era nja kwatagana nabo tokanye ekibuje kisose nsije kisose ndudde nga mbitegeka naye ndowooza kino kye kyamaanyi mu bye nakategeka engozi onywedde mu nsawo mu byenfuna siri bubi nnyo okusinziira era ekintu nja kukitambuza ebirala byenzijamu ssente nina bondi y'emmotoka emakindye bagiyita Map Motors ndi musajja omusuubuzi w'amataka agula n'okutunda nobate omumanyi tomumanyi mumanyi sebo jajja n'atekayo ebikulu bisatu bina tetumanyi waali w'onywedde otya nze katutunulire omuzungu agamba time will tell katundunulire biki ebigenda maaso n'ebivulu bye naategeka nawe we tunaakoma semukwano gwange naye mulaba nenye ensobi kize yakola z'omanyi ezo nawe zosobola okola nezikuyisaawo esaawo eno sijja kwogera nsobi ze kubanga sizimanyi nnyo sisobola zoogera kaakadde kano kale tweyanzisa nnyo.